kyawangizibwa Trump matabuta eri olukalu lwa Afrika ne Uganda okutwaliza awamu nti Donald Trump okubeera e California ku myaka gy'ensanvu tabeerangako omwavu tamanyi wa mugagga naye mugagga kati afuse pulezidenti wa Amerika naye ng'akimanyi nti e Uganda waliyo nakyemalira abonyaabonyeza abantu eyo statement gyeyakola yali statement y'amaanyi era ffe statement eyo kwetuyimiridde naku tukyayimiridde era ffe omulimu gwaffe tugenda okukola nga ttiimu yanoonyeza akalulu wano kwekumujjukiza buli dakika nti oweekitiibwa mu nnaku ekikumi ezisooka sooka otereeze ensonga z'e Uganda kuba wano nakyemalira mu mbeera yaffe eya bulijjo ey'abantu ba bulijjo abadde atulemereddwa. This is Kingdom TV.